Kati ate bubeera buzibu nabwo bwa mutaka. Almost oba ofiirwa kifiirwa. Oba ofiirwa, nsobola okukikuulawo. Nkiwana nokola ki? Kati bwote bukwasisa nti akalala kajja kukwata. Anti bukwasisa. Kati bw'oba okirabye, osobola okikuulawo. Nkiwana okikola ki? N'okisuula. Okay. Kati nekitalema kati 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 kasigala nga kakyali kaki? Kalamu. Kakyali kalamu. Naye kiri ono okusinziira ku bukola waabo ye kitegeeza asigala ali green bwatyo. Kiri asigala ali green. Aba green. Naye nga ate naye w'omufuuyira kati green ono gwe baagala. Gwe batwala. Kati red kiri oli ye tebakola ki? Akatale ke kabaaki? Kati batwala ono gwe batwala mu katale. Kati bote buba na bulwadde obwo bwonga bwonga kati kiri pepa bwabeera n'ekikaata. Kiri ono era bw'oba tomufuuyidde. Afuna akayiso kati akayiso bwe kajjamu. Kali kakaletera ka fruit fly kali bwe kajja. Kakola ki? Kamukwata kati kabeera kuno bwe kati. Kati abana kyabi. Ne kati wangambye akayiso bw'oba olimye tekajja. Akayiso bw'oba omulima. Anti kwegamba bwe bujjanjabi obusooka. Ennimiro butabaamu ki? Bulwadde. N'okufuuyira kwegamba n'otasobola kufuuyira buli budde ng'ofuuyira lugenderezo. Ng'ofuuyira ebiki? Kati nze muna akayiso nabwo kanoonya tosobola kukafunamu. Kubanga ennimiro ngiyonja ate nfuuyirira mu budde. Birungi ki ebirala ebiri mu kubeera n'ennimiro ennyonjo? Anti ebibeera mu nnimiro ennyonjo, ebirungi ebibeera mu nnimiro ennyonjo. Oba ofuna omukisa kamala we obutakola ki? Obutafuna bulwadde. N'obeera ng'omutunda yenna bwe bulungi nga tebakulonda nnyo ng'ofuna kilo zo nga zivaamu bulungi. Naye bw'abeera nga alimu obulwadde kamala we oba bamusosolera era tofuna. Asinga abeera ki? Rejects. Kati ate nga tuzeeko ku kaamulali bwoba weetaaga okububika nti oba okutaasa omuddo oba tobubika. Obubika oku nawe kulina obulwadde bwe buleeta kubanga. Obulwadde bulina obulwadde bwe buleeta okulikka kaamulali ono. Bw'omubika bino ebiwuka ebireeta obulwadde ku kaamulali bibeera mu bisubi omwo. Kati gwe nabwo ofuuyira. Kati obudde bwe bukya okuwera essaawa essatu. Ebyo ebiwuka biba bimaze okuva ku kaamulali nga bizze mu ki? Mu bisubi. Kati ate bw'ofuuyira ebiwuka ebitosobola bitta ebiri mu ki? Mu bisubi. Kati bw'olugenda bivaayo ne bikola ki? Ne bidda. Kati olina kanya kubulima nga bulimi. Nakkanya okulima kuba kati wali kiwuka bikola ki? Kweshirira. Kati era bwe tuba tufuuyira kati nga wano nga nfuuyira n'oyo kali tunsi mufuuyira. Kuba singa nfuuyira kino kyokka. Kati tunsi n'omuleka. Kakati essaawa gyo obuwuka tebuliimu buba bwazze dda okwewogoma wano. Kati mba sibuse. Weke tebuva mu nnimiro yo. Tebuva mu nnimiro yo. Kati akaguwa kali kakaka. Kati obugwa obwo bundaga okwawula ennimiro naddala bwe mba nfuuyira. Kakati ennimiro eno temugiraba. Kati luli twanoga mu kitundu kiri eky'engulu eri. Kye twanoga era mugenda kusanga obugwa. Kakati bwe mba nfuuyira kinnyamba okumanya nti kati nfuuyira gundi eno. Ate kati bwe nnaanoga bwe nnoga wali bwe nti tuyinza okunoga egundi eno yokka ne tufuna ensawo kkumi. Kakati kimpa amaanyi eky'okujja okufuuyira wano wokka. Mmanya nti wano we nateeka akabwa we nfuuyidde. Yesi kikoze eki? Tofuuyiddeeyo osobola ogenda n'ennogayo. Osobola ogenda n'ennogayo kuba kati bwe nfuna oda ngenda bugenzi n'ennoga eri. Eno ne mmanya yo nafuuyirayo. Kati bwe nnoga eri era mmanya nti nakoma ku kagwa kano kano gundi eno gye nafuuyiramu gye nanogamu gye nafuuyira kati kangifuuyire kugamba kimpa obutafuuyirira musiri.
lumu gwonna oba kamulali aba atuuse kyembagambya neho oti oli bw'oba osaze mu nnimiro yo bw'oti kikuwa enfuyire ennungi n'ennoga ennungi obutatwala bulwadde baka kati nyinza okugamba kuba ennimiro yonna terwala lumu tebirwadde ebyo bijja kujja mu nnimiro omulundi gumu bakati oyinza okutambula wano n'okola scouting n'osanga ekigenge nakyalya wano nakyalya mu gundi eno yokka nga gye kiridde n'omanya nti ŋŋenda kujjanjaba oyinza okusanga akayiso nga kalimu eno ng'eri tekaliiyo n'ogamba kakati eno kanjikuba eddagala ekkambwe sigenda kuginoga ŋŋenda kugira nnoga eri paka eno lwenekola ki lweneeterera kanzijanjaba eno n'obeera kwegamba nga tolekera awo kunoga osigale ofuna ssente zikola ki bw'oba nga ati olina ekifo kitono era nekiri naye yalinganga pepa nti otandikira ku eka kiri anti kisinzira ekifo woba okola ki kyoba olina kati oyinza okuba nga olina ekifo siganye owa kwota naye alima owa fuyiika naye akola ki ate n'alabirira bulungi ebintu byebyo era n'abifunamu eki akasente kyenva kugamba kyalisaanye nga w'olima ng'olimira mu kitundu kikole ki ng'olina ekitundu ekinene okufunamu n'okuba n'akatale kuba akati kamulali wo bw'abeera e Masaka nenkukubira ssimu negamba olina bungi ki nenkugamba kwota iika nina kwota iika onoga bokisi mmeka ze nnona nti nogayo bokisi ng'ana nogayo bokisi ng'ana kati sisobola kukugula n'ali Masaka okugyako nga muliyo abalimi abawera okumpeereza ekijja okufulufinga oda gye njagala nga waliyo abanyi abawera gye nnatambuza mmotoka yange eyo kaakati bwe mmanya nti osobola okumpa bokisi 10 mmanya ŋŋenda kuvuga wo amafuta ga 10,000 ono ne bokisi zo 10 iyo ya bbeeyi onoogenda omutuusa ku kampuni nga kampuni egamba ngula ennusu 8 oleese obubokisi 10 gye 8,000 kati 8,000 giggwera mu ntambula kati olunaddayo ng'obitema ate oluusi n'omunaana ogwo nga netambula kakati abantu be twakola ki be twafuna wano ne baba nga baagala ekintu kati olangera oli oli omulengera eri owalinga owali omusajja wuuli atambula oti oyo hot paper naye nagwo ng'oyise kalitunsi wuuli atambula agenda kati ogwo musiri gwa hot paper naye nagwo gukoze akatuntunu nga kano ke mbagambye era njagala tuve wano nagwo mugende mugulabeko mulabe embeera n'abalimi abali esese kati tugenda kugenda mulabe mugenda kulaba kamulali gwe baleese kati bamaze omumuleeta akyaliyo omutono baleeseyo bokisi 3 bokisi 4:6 Uncle Movie.